omukyala yatukubidde essimu wano n'atugamba nti oli omwana gwe bagobaganya mwana wa Aponye yavuddeyo era agamba ne gundi ne bavireyazi bamanyi nti mwana wa Aponye n'agamba ti bwe kiba nga beetaaga omwana wa oyo gwe beegaana noono bafuneyo relative omu bagende babatestinga DNA nange kye nalabye she will pay yejja basasulira DNA naye nga tekoleddwa mu Uganda tayagala yawe bano bafere baddayo kati famire ya Aponye lwaki eganya ono omwana anti mbabuulidde ti the offer is there kubanga nze kankubuli wenjikiririza nti omwana oyo wa Aponye look at Oponyezi gundi Oponyezi history Aponye yali mwavu ekitegeezo oyo ye mukazi gwe yasooka okukola ki okwagala ku level ye Aponye omukazi owokubiri ono w'amaanyi si yasooka mu nyumba omukazi eyasooka ng'avudde ku ono Aponye yakwana omukazi omanyi obugagga tebuva wali Aponye yakwana omukazi ng'akola mu Bank of Uganda ng'ayina bba yakazaalayo abaana abo omukazi ono yali akola mu Bank of Uganda agenda okutunuulira nga bw'abeera n'Aponye ayina business proposals yeetaaga money natandika omuwola ssente zitaliiko ki agenda okulaba nga Aponye ali successful be baana abakulu abali ewa Aponye omukazi ono yafa Aponye n'alabirira abaana be omukyala Aponye gwe yasooka naye si gw'ayina si yono yafa azaddeyo abaana babiri kyobola nti ono omuvuka yagaye nti biological ate bano abaana bono omukazi Aponye gye yajja ssente bali highly educated and knowledgeable okusinga bono omukazi abono ali mumaka kakati ofuna ugondi oyo mutegeera Aponye nti nange bw'otunulira bano bannyoka abaasooka nabo ye problemu yaabwe nti nabazaala mu buto nga sina resources bo tebaasomerako mbasomero maki nga tonnafuna ssente era obatunulire n'obusajja bwe bayina bwebwo bubaddukako ne bukola butya bwe buti mboza ku kyalo budduka ne bulowooza nze nja kuweerera abaana baabo nga babazaala waffe mwabazukulu abammwe si temuleetedde bizibu nga mpeerera abavudde ku gundi famire ya Aponye kyeyina okukola omwana ono eyavuddeyo n'agamba nti mwana wa Aponye bamutwale ku DNA mu America kubanga waliwo omukazi yataddewo ofa omukyala yataddewo ofa mufune kulozayative waabwe ogwo owa Aponye noono omwana naye bamaggyeko omusaayi mu America si wano. What type of offer is this? If the Aponye family is interested in this, ate ebintu bya Aponye mu byanguyire. Aponye yagenze okufa nga fierce battle raging in the family. Bamubako sente abaana bakola company South Africa. Bajja muno bateeka muno batyo gavana ne bannaabwe ebintu naye watugambye mbwe Aponye company tezibadde zize naye abadde ayina mu nomino patana nze nagende wa Aponye nambuuza naye gwe ng'ompagire nye ne mugande gwe Aponye gwolooza Aponye simumanyi Aponye mu covid wagende ewa Aponye mbadde sigendayo obadde ogendayo ekyokubiri nakugambye ti omusajja yagenda mu Bank of Uganda neyefuula Aponye nabbayo sente 5 billion Museveni bamubuulira nti wali wabbye sente mu banka naye Museveni era oli owuwe si gwe yanyigiriza era yanyigiriza mulala kuba aba baabatya kakati omusajja ne bamuyoola n'omutwala ekireka side headquarters serious crime ne bamuguliringa nabagamba nesinze nazipi nabadde messenger oli yeyantomu Museveni n'amuyita n'amugamba are you Mr. Aponye? No, your Excellency. What is your name? Nali Mubuli. Did you go to Bank of Uganda and withdraw Aponye's money? Yes. How much? 5 billion. Bulingi it to Aponye. Nga president mwenyewe yagamba. Bulingi it to Aponye. Nti za sente wa Aponye omutuufu. Aya Aponye. Museveni yabuuza omusajja. Aya Aponye. Bring it to Aponye. The 5 billion. The 5 billion is stolen from Bank of Uganda, purported to be Aponye.
je bulingi kitu aponye kati aponye omutuufu ye gyali omusajja nakwata sente yazijja wanko Sam abasajja balina sente ono wa Museveni yaziridde duse yetanyegebwako bwakujoga gaya Museveni akanyuka gwa kujerekerera twala 5 billion Museveni yakanyuka nze kujinga nchima yoki nze ndikola di 5 billion mu 1.5 n'amafuta n'akajja wali tabiri nina chobe n'amugoba ne kadaga n'amugoba obutambi we buli mulenzi gwe tujja kubagana paka Yesu lwalita paka jogero ngali kuweddemu wali tadde sente zange mutima mulungi am human being manyi ekikuluma obujonzo obukuluma nawe toyagala genda mwekezayo nebyo wakola bikutwala mwekezayo Zimbabwe tayira kubeera wano okujja konga kakkana kana kayo tajja kayimba katya kakkana omwavu simenta kono gondi kakkana omwavu tanyega omwavu gondi kakkana ekintu muhozi yakitutte gondi kakkana ikintu muhozi kisula wa muhozi gwe wawedde